kubanga omukulu agamba nti ekifulu kyerugo bwe yateeka miliyoni 7 zaganye okuvaayo kati awoliba lyafuluka oba ekivulu bamuwagira omukulu clever je ne mukono ne bamuwagira enteekateeka tambula bulungi nnyo wabula olunaku lwa jjo ekivulu bakisazizzaamu bannaffe era enteekateeka okuva order from above omukulu Bajjo yakubye omulanga ng'agamba nti embeera yabadde tagitegeera wadde n'akamu kubanga adde amanyi nti agenda kwenunula yabadde bw'ati mu mbeera eno buli revolution yonna mukama gy'aleeta agiteekako kkoozi ŋŋenda kufaananwanira bamasiikiini kasa mukikoze kireva gy'ensigo erabye ng'akuba bulooka ng'abonaabula nga talina nawasulaasula myala olaba mubonyaabonya omunaku olwabali obulungi mugenda bakolaki kati ku luno ŋŋenda kufa nkoze ekirama ekisema bannayuganda sijja kukkiriza jjogo lya Museveni taamu za VDN etuuke ku pulezidenti Museveni ne IGP sho yaffe eya erobic eya kireva gye poliisi ne SFC bagisazizaamu nga tebalina nsonga gye bawa twataddeyo ebyuma tukubye zidrive tulanze tusasudde ebifo tubonyebonye nga bwe mulaba embeera eri mu ggwanga okutesa endo zitadde mu kivulu kyokka ekivulu kibasazizaamu ne musazaamu n'ekivulu ky'amasikini kireva gye ayaya Bajjo wano ng'ayogera ku kivulu kye kibasazizaamu eky'omukulu nekayinza okuba kabadde kabadi ka Bajjo ng'alabye tewaliwo ngoba vibe ntono n'agamba kakendezeemu neekwasa poliisi bisoboka bino abasajja babikola ng'alaba tewakyali ssuubi wulira ŋŋenda kwekalakaasa ŋŋenda kweyo kya bannayuganda mbagambye no video mu gisaving ŋŋenda kufa n'omuntu tetujja kukubba mu nsi yaffe tetujja kubba tutaddewo emirimu Bajjo events ndi local investor mpadde kireva gye emirimu mpadde ow'ebyuma emirimu mpadde ow'ekifo emirimu mpadde ow'ebipande emirimu poliisi yennyini ne SFC giwadde emirimu mpadde abadrive emirimu aya basi nga bw'agamba agamba bamutegeezezzaako nti wabaddewo summit side z'entebe nga bagenda kuwogganyiza abakulu era y'ensonga lwaki ekivulu kino baakisazizzaamu kiraba ziri professional nemwe mwatudde butuuzaawo ne mugamba simanyi abakulembeze ba Africa bali mu summit kale wulira summit yensinga munnansi bannansi bemulumiza onakulala mumanyi abakazi abatunda switi abavuzi ba boda boda abatakisi omusolo gwe mufiirize eggwanga mulaba mutulugunya ne masiikiini kale mwandistopinze so y'omuntu ategeera kale mwandistopinze nze Bajjo nende mutafulana mutima nti omusajja ono masiikiini abadde akuba bulooka tuli ku kikwekweta okumuyimisa ate gavumenti yemusuula nze kale mundeke mumabanja mbuneebonenensi mu abantu abatalina bannansi eggwanga kugamba mulifuganga bwe mwagala kati ostopinga otaddala so yetalina buzibu aya basa kyekivulu kya clever gye nga kyabadde kitambula era ku kivulu kya clever gye kyaliko side z'erugogo omuyimbi yanga mulo yaleetawo yanga mulo yali alemeseza misa semakulu okuyimba amulemesa atya eggaali ya yanga mulo yajja ng'agamba yanga mulo yalina okusooka okuyimba bannange olira abaana batandika yanga mulo agana misa semakula Okay, aya basi yanga mulo ne gali yenge ganye message yali akozemu ne ntondo nagamba kakubulu yimba lumu kubanga abana bali ulira kali kakwe akayimba kamone muto wange yanga mulo nayo tofai kubira kayimba umba bonsa sifune kale mwe ku ile kombo galo mwe bali ku ile kwa je yasigaloeka sewo chichi Kati dengu kireva je Tijia tulina chi Na chi Wana katubula kentu tuliva